Erinya, Spalidi Hereni, Sally, President wa Greater Masaka, United Artists. Tuyina obulumi, n'okwewuunya, nti omuntu otandika otya okugereka. N'ogereka omusolo, nga tonnamanya ky'ogereka bakifunamu batya. Kubanga mu mateeka, mulimu ekiraga. Tuweerezeeyo, bw'oba oyina show, weerezaayo, oyina abayimbi bameka, buli muyimbi ogenda musasula ssente mmeka, waspendinze kyenkana ki, postage wazisasudde otya, osuubira kufuna mu ssente mmeka. Okiraba? Kati bw'oba ng'ate oyagala bimanya bumanya. Ate lwaki osooka n'okuteekako omusolo? Omunene bwe gutyo. Bw'oba ogenda kushootinga ka sikiiti, sooka osasula 10,000, olyoke okaleete, tumale okukayisaamu, tukalabe, tulabe. Kati olwedde wamaze dda okuteekako omusolo. Ate osaba, tufunamu kyenkana ki? Kati ayo yenna kubeera kubuzaabuza. Saba Bannayuganda mwenna, n'olutalo, tulina tulwanira wamu kubanga bantu bangi nnyo abalya ku bayimbi. Omuyimbi n'ababiba bimusaze. Eyaleese capati ze yajja zitunda ziggweewo. Eyaleese omwenge gwe ku sho ajja gutunda guggweewo. Eyaleese amazzi ku sho ajja gatunda gaggweewo. Kati tusaba eggwanga lyonna lituyambeko. Omulimu gwaffe bwe gusaanawo, emirimu mingi egijja okusaanawo. Abantu